muto. Chikwini ozinya amazina nonzijukiriza ebiseera by'eddanga tuyingira mu bbaala watuuka nga mu bbaala era bino by'okutuula tebyaliirayo nga muziki gutandikirawo paka kuwulira bubi maama kati dijja mikisinga tuzina buzina bukadde ennyimba nkadde za dda kazina ku mazina Emanyi bbina lyo gyeyo manyi. Mwamere na sente mwabasula enjala yammwe emmere tetuuza abaala. Buli munene alinga ono nga buli mubi. genda mungi w'omuntu omukazi naye kwatakutama nagamba ono naye maama nina omusajja atanfiirako kubanga bajja wati mu kisero nemuvumbagatiraati akuvaayo nkya oba wakalanjazika kuwuwola abakyala banene maama abakazi abalongoolusiga kati ebizimbe tubirina omubi ayagala ng'oli sekiseno ogenda mu kiiko naye natulira akatu akagenda mu kiiko naye waliwo ekigenda mu kiiko n'otya mukwano kubona obudde basekise temukola entwawe bayitamu mangu mpaka kugumba nze omunene nasangawo olaganaamazikoye kikumuliri tuterako bebikamanye bukumulirisa omukazi omutininga yayiseemu empewo omwekulira mu kiruddu iva ng'ate akatono kamugumye baabo omuliri tomuvaamu okyanga sigiri maama kiki kayinza okutta anti muliri awundi ebugumu jukira g'oliweemu ani olwebu iwe omunene tumalekera mulekezi ife tuba ate kisooka fe abanene n'abasajja abatufuna baba bakolamu kati gwogera nofuna akasajja nga kaavu ne kalyoka kakumalirako ebizibu byonna bitya tekalina kyekalowooza okuleka enkudi nze omwami wange bana ebizibu nga bino wammanga taaka yange yayingidde eyafulasi abanange tebagamba nti emmeri egudde mumazzi akola mukozi kamuniiru maze n'owaliwo akamuniiru okuyigiriza logena mumuna mu butono bw'emikono abeera kuze yakulwaniramu ekyakyamekiri mu butono kizibu bw'omutono kikuli ne bw'otambula teri aloba ani balabeko ki omutono nga nakoze west nina akahimbo akatonotono nze ngambye kikwini sinagamba akoze west anti ndina ogiraba mwanako wafaana kitawo n'omumalayo kweyimba nakugana amazima ganuma nedda tambula ng'oveeyo ngodde eno olaba akana k'abantu bwe katambula kekatono kekatono ulira wenkomera okutambula bantu bagamba busumaali kiki ate tebulabyo tebakulabye kati aba mwana w'abaani ng'atambula